Kuti aratatatata olombela nkatandika rakataka kutaka wachika eno kwa TV Africa. Hehe, listen to this. Bakuba show ninga wa ikibenda boboza la wabuza Andrew Mwenda oli muganda wa Brenda webanda kumwenda tatunda vienda atenga tayenda. Hehe, that's what it is. It's called TV Africa. My name is James Katz. Remember, this is a program mwetuberanga to discuss ngira kumira mwejenja ulo ejikwata kubavubuka ejikwata kunsinga bwetambula obulamu obwabulijjo. Hey, nga webutambula netuberanga to discuss nga muko katono yona jobobera oba ku street oba mukatale oba ludda wa oba mugeto ze kusalako live netuberanga tunyumya nyumya muko era mukasera kano ndi mpererwe ya abe mpererwe mwa muli de mpanga jempiti de basazeko ko TV Africa timu jempi let's get down to business brother, keep it ko TV Africa. Mulideko unakurayo mujempiti de tulaba nti Uganda yemu kunsi ezakoze obulungi mu Commonwealth Games era tutunulide ku sports twagala tulabe ebya sports oba ebyemizanyo mu Uganda biri bitya mwe mubiraba mutya. Eddala lye tuliko tusobola okubeera nga tuhostinga kyani oba nedda kiki ekyetaagisa nawe osobola okwegatta ku sheno ng'oyita ku Facebook that's called TV Africa hashtag JMPTD oba ku Twitter that's called TV Africa hashtag JMPTD tubeere nga tunyumyamyamu ko gambo tya Listed. What does come on, man? In Enkufuna, Kulavi, Amanya Gwan, Amanya Pitti was a Chondra Saulo, Auntie, Kwan Rizako, Jem Pitti de Co TV Africa, Kakati Blazo, Wagratimich. Easy. The Sida Timu Jem, Bagira Simo, Navia Vizanyo, Ukakasa, Dala. Yademu Uganda Tolina Mukesis, Wari, Expressway, in Ainsika Kwagara, Uganda Cranes. Uganda Cranes, your manu Muzanichi, Ajukolera. Oh, your kipo yang ankoleda. Nyango. Aliwena. Dala. Nekati gwena oso gusamba. Ye ngalwachi. Ngalwachi si gusamba. Singo bade to down. Zo wali jeno ndagamu ko katini wan. Yesia. Ebigeto bidaba. But anyway, soko ngbulire ebyemizanyo mu Uganda bibitya. Ebyemizanyo mu Uganda. Tebibadde bubi na era akuba. Tubulamu ensi okabadde abateeka mu center abatusupport salinga senga batufune basupports abamanyi tuyinza okumpira gwaeka naguyinza okugenda mu maaso okusinga kawe guli okutali mupiira gwokka emizannyo byonna ebyemizannyo byonna byonna mu Uganda kyekyo kye tubulamu tetulina basupports Uganda ogiraba wa maaso kubikwatagana n'ebyemizannyo kukwatagana n'ebyomuzannyo Dala World Cup eyo kulira banange nga njewulira twagisubwa nnyo naye senga twali tugeze mu World Cup kyandibadde kyakabi nnyo mwana Uganda okubanga kyaza kumiza nnyo eminene etegeka kumiza nnyo eminene nkyo kiba kyakabi kubanga ensi yaffe ebeera yeeyongedde okumanyikibwa ne bayine ne tweyongera okugenda naffe ku mapu Uganda ne tubeera naffe nga kyekyo ne tumanyika mbulire soko mbulire oloza gavumenti ekole ki okulaba nti ebyemizannyo ebiteeka ku ddala ate eri awaggulu inakutandikira mu masomero kubanga amasomero abaana banoonya emipiira gye basamba tebagiraba tulina bukirabu waffe kati nga wano wotusanze kumpere tula Road Boda Boda Association tetulina mipiira naye nga twagala okusa tulina tiimu Boda Boda Association mpere tula Road naye tetulina aba tetulina mipiira senga kati gavumenti etandika eno wansi kufa aba wansi teteka musente tusobola naffe okugenda waggulu ne tubeera nga Uganda tumanyikiddwa ntumira maama wange nakasujja Harrieti Nitumira mchala wange na mtevi shaloni no mwana wa form toko baita immaculate namyalo ya kwerabira abadventi bonna bajukire nyo kumuna kulwa sabiti mukama bawo mukisa mimi nabwe chiri ebigambo bya mukama ambasi binda mwalu wa bulaze wano jagala musale ko musawe chitagara twenga tunyumya nyo yamo it's JMPT day ko TV Africa blazo gamba yetuli baba oli stead nikiria nyo je bale jo tusake ngalo wali wonna iya ampola mateka iya nengo bulambu gamba chi bulambu lunji oli stead ndi stead Ha, kankati njagalo mbuli wagira timu chiye. Nze mushi, mu Premier League. Ah, mu Uganda wano. Hey. Tuli kubutaka. Ni ku X. Express wali wone kolera. Manyo muzanye chi. Abazanyi, chwa mbage toka chiye chitufu. Ezi awano byose bimanyi nyo. Yerewo nga ni Express. Ya kubuza kubuza. Akuriye mazima. Bwe chiri to bimanyi nye bya wano. Ate mu jeweru wali wona. Singa kutegera nyo mani yo njite juwagira juwagira kati jomanyi mu muzanye aba singa bona aba manya bategera kati ebya mizanyo wano mugwango bilabo otya gwenga gwe ebya mizanyo wano bibula muchi bilanga bwenda aba
Nzendo za government era kayeta kongera muko kasente. Kongera muko kasente. Areas chikuzimba bisawe chichi. Eh le bisawe bitaksa. Of course tulina wano bisawe. Bisawe tulina bitono nyo. Eh. Ebya standard kusinzira ku kunseze njao. Chitegera. Tulina bulungi bisawe. Na bana we eno wansi ku ground yero chitegera bana bayimbibwo busitula bana bayine bitone wala babenge bitone wala bana bayine bitone abayine bitone ninga just babula mu chintu chimu mu kono ochitegera support babe chintu nga bachitwala ganya maso zendo za chibula mu government che wange singo ku so chebesa akisira wali wonna chebesa kangati soko soko bonge ku bachalibo bachaliba anti kakati solo tumira kupita ya tumira kupita kwano kwa mamita pita leo masaka ate bali aba manyolo limirwo ah ate limirwo limirwo wangu weka ate ndiwao eh ate ndiwao luwa uri wawano baba loko bani mudu gabo kamuleza kosinga wawa bero jiro kola blaza tuchagana maso aliko kwa TV Africa program jumpe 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 jumpe. Yesterday. Si nyonyo na yenge era mtwaleza muka katono tono. Manyo muzanyi chie yo mumani. Muka anti mwana ono muzanyi achinkolera. Tuzo kumanya ngapo guba. Guba. E ya achinkolera. Aye mwa mama chinyiza muko. Chinyiza muchi to chimu. Mbanza kumuja uko kwa season dako. E chokan na ye. Jane banda nywera kumwana ngoyo. Namukolera waka namukolera kakawaka katondotoni tutoko vira abantu baiteko gera abote baso atutomera yefe bananye tuli mu chintu tugena maso kankati njagalombulire ebyemizanyo mu Uganda no birabotya byemizanyo bya Uganda byani bade birungi nayo buzivu enguzi enguzi ebudawa enguzi webera nawulira ko nga umusami wa Uganda Musambi kwa Uganda manyi. Kwa kwaliwa chocha hero chwa wa yeri. Na wale kwa kwa bafike singa mtimu. Tegele chintu echo. Ebintu ngewe mbitegera. Tutuwa deyo. Unasamba mwana wani. Anti. Hebyo hebyo tuzize mabega vyo kwa vyo. Ubuntu wabwe tuzize mabega. Tulaba anti Uganda ya koze bulungi mu Commonwealth Games. Echo chokera kocho kubanti Uganda ya kutecha namba 15. Haria bana bebebe sawo. Bebebe sawo. Bebebe misinde. Bebebe misinde. Bebebe sawo. Hatoi. Echiba yamba angabo. Chibuda angako munaiga nanga yali de misinde. Ntino wa ugundi. Muganda musoka vikoze biteyo. Bana beyo chi. Ngulu. Heyo ngulu. Yali de misinde nga vamu sentro. Ntari iyo. Chitegele. Nengwe na usobolo kuduka. Toso atuchikirira chokamba. Usawolo bachi kila naija wano wafita tuni na yonsozi. Kitege. Usange yukaba alia chovala babebalia. Bachi politiki wani. Unoza Uganda solo hosting World Cup jebuja. Jebuja. Nitege kwa World Cup. Nga South Africa ya chikolo. Uzo chisobola. Tochi aliwansi nye miaka anga bibiri maseyo. Unobao. Eh? Unobao ya miaka enyo. Nyinjo kube ilangonga ndi muzimu. Oizo vera one engo limuzimu soko tumira kubachalibo. Ugwenso kera do kutumira. Kutumira baby wange. Ile baby. Engo limsaje wa manye nyo. Wala ina baby gwe olio yo cha zole yambu ata sirina wa kabi chisole. Alina baby wa mama mutumire. Ka baby kange. Ka mwene wa Beatrice. Kabiri yombalala. Ne tumira Happy boy wangu mbera wano ikasanga ati ni kati soko mbuli waneno woto linao wano kugame nino we waka na eneri ate mbikuwa saganya uchukulu ati mbikuwa saganya ati mchekutila babuvuka gobera woko ni chowe kore lako chowe kore lako no gamba gundu yo kekore lede woko
Ugwe soka musonsi wote ino gwe kankusangeyo omusanga jyali. Eh nze bigamo masibida mu biulide abavubuka eh kastoma ngo inake wakolede otugana maso blaza jebali. Kale sebo. Oli stede. Nokusiranga bosubira. Walai walai. Kati njogera ko nani? Yoga ne pizza cha kulia. Pizza cha kulia kati atonumye njala nawe. Byona che chimoja kuona. Nenga kangati blaza. Ah chiri chitamu area wano bulamu tambula bulunje milimu jirabika emilimu twe ya bwe ya neranga mitegera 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 neka tutunulide byemezanyo ku Court TV Africa program JMPT day twaga tuberenga togera ku byemezanyo biri bitya mugwanga wano ebemezanyo bibiri de bulala kubalo yasonga abambenyigide mbo papula abana Uganda bali sabuli sabana papula bagale baba wa wini ate bakola malili. Ne baba wa over ne bakola ana kati ya bintu byatusobera onaffe. Andi kati ya byenjagalo yogereko. Oloza improvement yetaga wa government ekoze chokulanti ebimiza nyo mu Uganda. Bistulibwa bitekebwa kudala kubatula ba Uganda yakoze bulungi mu Commonwealth Games yochitegera. Ne tuteka ne twabadde mu kifo kya 15 abana bakoze sokati Uganda. Risamwe yatwebuza bilibita wano mu Uganda gobirabo otya. Tuli ku level chigwenga gobirabo otya. Zacheda baby mizanyo bilinge bilimu ebyobufuzi singa bajjamu ebyobufuzi ne bateeka mu sente tujja genda maso eh chenda byeche chino kolebwa kati mu Uganda gwagira timu inze nze ndi wa police FC wachirina esivira o manyiyo mizanyo mu police FC eyo andaba balabe nanga abayibwe rubesinga okumanya yesonga lwacho olaba twenjigide mbye bulaya lwansonga byano temuli sente tegera oloza Uganda ne hosting World Cup je buja ha sisubira pozi sisubira kubanda biladala tukoze tutyo okwejjayo wanse kati omugera nabalirira mu ngalaba tayina kyagera funa kyamani nga just nga nali nyateriri okwegana labiradala nga kyalwanya takiraba eh chovuka bonga kubachalibo ee bachaliba yebo nabo namba bonga koti ze ndiyo ne balasa kawanyi tuwela onye yo wasimu nkwacho ya fe ngabuli jo ee balansi atenga nisigalize abakonye kwa ye pizza luna mutima kawanyi nyo pizza yo blaza ye chiriu ni stede mbadao mana nengkuteka muzigometa nengso kankufuna wali bulungi ndikiri ya nyuma kati njoke lako nani ono ono msaja mta wasaya ni Roger Captain Nike uchisamba mochi yimba moko lachi fetuli basubuzi bakuno ne mwana oli haipa nyo omusubuzi tabera ngagwe subulachi kaunga bijanja lo nyanya byonna bebi kuzo omubiri mwana ha anje byokulya biberawo kyo batogeja nenga chetu joli goli ku Court TV Africa program JMPT day Court TV Africa JMPT day straight up. My name is James Katz. Katituwebuza. Ebya sports bili bitia. Sports aliate wano mugwanga Uganda. Umulabe otia kwe mundaba yo. Sports wa Uganda. Yande kuze. Abana waino mutima. Baga lo chikola. Na ye government. Kati government ye government. Katunuli ya banabana wagenze. Kwa tingaba kubibe bikonde. Bafa ise chinucha wene wachisamu feeling. Wachisamu bidi. Yonane warumba. Government tebateka. Ne balumba kati obasubira okudda ne baleta goal di balese goal bayitidde yo amaulengedde gala abate bakomyewo abasuzi bo buzitongoli omuwala simanyi bulungi linnya oyamalo sule ebyuma bye yatobanga wali nga bamulaga alyeri eri wansi mugeta fighter ne ebyuma kironkaga kwe yatuse eri naagamba sidda wewao Uganda Ekizibu kiri mu ba minister of sports and education kiraba abatukulira manya ekintu kya Uganda basalawo akizze waabwe bachedize kulembera mama nakikonamu kati okitegeera katisokombulire mu Uganda wano wagira timu mu Uganda Uganda Cranes of course omanyi omuzanyi oyinza okubeera nga owagira naye mwana nga kalone yegoba yani obuwa oyo yenyini Chukule vye mpira sivitegela burunji. Na henga, nitegela vina visi gade vino. Bano bachipusiro bano. Kasoke mkubulu se. Singa baba bakulonze, obere kutimu ya Uganda Cranes. Osora kuzanya nambachi? Kipa. Kipa yu nambe mu. Yungkuba kilao, dawali obu kengwa. Soko nage kusikiru, soko nage kusikiru. He? He?
Native Africa program JMPT Day with me, James Carl. So, abagenda masonga mulaba. Mwebale kuwera nga mwekumira ko mu style ndi wano ne blaza. Atunda mva, emvezi cha sinzo kumpomera. Eh, olisted. Che chiri wo. Olisted. Ndi stede. Che bale. Kale nae je bale. Mane ngoli ne swaga. Si na swaga. Eh. Nenga obulambuga mbacho. Sebo bimpozo. Che bale milimu. Tugeza kompola. Ulabo jikuwa saganya. Bwechiri. Mwakala nyaba fubuka abakola. Ateka tumwaga abayaye. Abayaye tetweta. Katewa ina waka. Nenga tuwebuza ku program JMPT Day kwa TV Africa. Ebye mizanyo bilibitia mugwanga Uganda. Gwobirabo otia. Ebye mizanyo mugwanga Uganda. Mirunji na henga vili fair fair kubanga. Tebiri kose nte sedezi bako zae. Bako chume njini njini beba na njini zo. Kwe gamba tebi ina value. Mpira kwa Uganda mfunkoze vye mizanyi milala mida. Tebi yosivite gira nyo. Nogutali mpira. Ebya mizanyi milala mida ngabo gambi okuuga, ebikonde, ebintunge vyo. Goloza government yekole salema kezi shokula angebiteka kudaleri ya wabu. Ebya mizanyi onge bikonde katinga otu ina golole. Lagi ya inove lako evande eva. No wawa omulala verate wali wa mchallenginga. Kwa chechi batisa na yoke njini osobo kufa ino gamba. Ah, mfanzifute muka ngeende ntandike chikonde. Choka atosawa kuba chikonde kwe. Era marachiku wane njija wano. Nga chichi nga te tukula te tukumanyi sebo. Nga tova yo. Anti vye gambie. Te viva mu. Vitu ingo tuchakanya na muzei. Kati oloza Uganda eneteke kako kwa World Cup jevuja. Mkulawo kuko. Tasa teke kwa World Cup Uganda. Wachi. Tetu ina busobozi. Na busawe wafebo na Goloza busobozi bwali fuddewa. Nga tuina kusente ziwe ezimalo tegeka. Tetuina na bisawe in fact kati tuna jose ezimbe bisawe. Kati soko we government ya magezi. Eh? Echiteke mu nkola era benge byemizanyo bikola ki? Bitumbulwa mu gwanga. Eh. Tuina kuata government yenyine nyine na tuyamba ne tuteka mu sente byemizanyo ne bigenda maso. Angati soko tumileko bachalibo nga obagamba na manyago. Tumila mama wange, tata wange. Ene mwami mbula ya niyao. Bona mwona ni bachalibo nga mwona wana mbagala nyo. Chikuwa anisebo. Ntinze jadi senda ula. Jiro kola blaza. Tata junior na ikamina. Tata junior, tata junior. Bwachiri mwagezi, musaje kwa mwagezi, atenga tulimpere rena. Lo, JMPT Day, jimanyi, che chiri wablaza. Ndikiria. Olisted? Nyo. Njokira kwa nani? Nivampita mazinga Ambrose. Aunt Ambrose. Yeah. Kati olimifumbo banid? Biona. Biona? Mm. Olisinga atenga olimifumbo. Eee. Uchukolo. Olumu mbasi, mba mfumbo, olumu nemba mulu. Kwa gamba kwe olina olo vumweyo area. Nenga, oliku kwa TV Africa program JMPT Day. Checho. Anti, kangati tuwebu zewe mizanyo bilibiti ya mugwango. Wakira timu chije wa? Zeni musajia wa Chelsea. Wano mu Uganda, sebo? Wano, yani ne maulonda. Luwaji? Sibita gera, sina abijite gera. Tebali na waka? Teba nyumisa mizanyo. Katuloza, chiche chilese obu zibo? Sente, muzei. Muzei ainoteka muku majia. Ekintu akiyimu se. Ekintu akiyimu se. Sente teyina value. Kitegeera. Sente entono. Kakati muzeyi, nsaba omuwa amagezi. Kuba ogambye muzeyi alinoteeka amagezi. Kubanga ffe twagala ebyemizanyo bibeere ku level ono. Naye ataba muzeyi. Naye akikwasaganyako ekyo ebyemizanyo. Mugambe ayabyonga. Ebisaawe. Ebisaawe bibeere kiriya. Ateke. Atekamu kusende mu byomizanyo. Nafe tubeko nga baya basajja betwegomba. Tunatuka yudinga tetukola ntandikwa. Kitegeera. Soko bonge ne kubachalibo. Nsanyu sizanyu. Bachaliba nge bonna mwana babonga ko. Buli amanyi. Nange mumanyi. Ayera mutumide buli amanyi. Wechiri. Anti. Kwa TV Africa program JMPT Day. My name is James Kass. Of course. Kwa tamuko katono. Tuge na kumbulango waba kama wafe. Atowe tuko mao. Tweyongele yone waka.
Ona sibuka Uganda sibulaya. The way she give me that love, I won't retire. And I promise you my love won't expire. So let me take time for your matter. Onda bikira bulungi baby mama. Yes, everybody, that's your boy Daisy. Ugandan artist, Ugandan business, yo. Yes, everybody, tune in, it's Court TV Africa. One love, every day, I'm always tuned in. Peace and love. Hello, Africa. This is Viewers Digest on Court TV Africa, a show where we shall dissect books, novels, plays, and drama. Are you a writer? Are you an aspiring writer? Well, this is your platform, Viewers Digest on Court TV Africa, with me, Miracle Megan. Paperback. Yeah, nkwaniriza nyo ne nkukulisa yo mbulango baba kama baffe. Program jumpi today nange James Cass wanoka ku Court TV Africa. Tutunulide bya mizanyo mugwanga. Biri bitya okamotya muganda. Sina bigambo. Eh, bulambo yagala. Nze boyagala nyonyo. Ngira kuna nyo nu. Nze musisi Moses musaje atapimirwa nzalo muchinji aje wanempererwa. Nange. Owulide amanya omusaje atapimirwa nzalo muchinji aje musisi Moses. Bochiri kankate. Owulide linya. Esebo. Eh, na eto liogende. Nze musisi Moses musaje atapimirwa nzalo muchinji aje mpererwa. Nega togedde tutunuide byemizanyo biri bitya. Byemizanyo birabo te byomuganga Uganda. Byomuganga nze mpagira byamuganga kubanga biri byabazungu nze sibitegeye. Mpagira mpira ja feje ya Uganda wano. Jokka ndera ndi musajja wa Vira. Buterevu. Kakati njagala nkubuze kibuzo. Mu Vira omanyiyo muzanyichi. Ngogamba yono anchangira akapira nange nempuliranga we wao. Bali banchangira akapira. Abasinga bavamu. Bavamu. Kati ndiawo betu ekijja kye kijja. Ekijja kyogenda nacho. Ngenda nacho era kazitampulira nti Vira egenda kusamba. Awombayo. Kati Vira imiride etya. Vira teimiride bubinyo. Aha. Performance erikiria. Erikiria nyo. Kati abasinga bagamye nti emizanyo tebirikiria mu gwanga Uganda. Oza kiva ku kibatuufu basi batuufu. Si batuufu kubanga balina okuwagira eggwanga lyabwe ne batawagira biri by'abazungu. Bemalidde nnyo mu by'abazungu. By'abazungu ebyaffe babirese wano. Abazungu byo buli kimu kati batuwambye buli kimu. Tulina okuwagira abaana abaffe abawa nab'omu ggwanga. Kati sooka ombulireyo. Ebyemizanyo ogambye birikiria. We walikiria. Bagambe nti kino kirikiria. Kino tikirikiria. Temukiraba. Uganda Crane erikiria. Kubanga umpira bagubanga gwaffe gwa wano gwa waka era fe tugugoba namboli fe tumuwamba goloza mundi oguddako tunasoge na World Cup na 2022 tujja kuyingira World Cup kasitachi banabanga kisobose abana we bali wana basamba bulungi omupira naye abana bonna bawagira mupira gwa gwanga okubanga babetinga kati bemalide mu betting gwe mulimu kitegeera abamu gu babetinga betting gye mirimu jabwe ne bawagira jirye gye gwange ati soko mbulire oloza Uganda enetegeka eritegeka ko ku World Cup Uganda ajja kutegeka ko ku World Cup lwansonga mkulembeze we gwanga yakwata ku kikopo kya World Cup nachulira walinga we chifiringa yachulira we chifanana yachiraba ko yachikwata ko kati abali chimulimu mulindi chimulimu fighter ayino ku fighter alabenga na yo World Cup ebako wano mu Uganda esebo kitegeera kati obaka wo busemba yo eri government etereza mu biganye government basically etereza mukuru magogoyo atereze mu biganye ne bana Uganda bonna bawagira mpira gwegwanga wano gwanga Uganda ne timu za fezi nozo nazo nazivira x place zidewo ngabe zaberange na kivubo balime kwemalira ku mpira je bweru jokka esebo kati otumireko kubeka otumireko kuba na otumireko kubobera nabo nze nsoka kutumira mukyala wange mama Moses sawo nakaseke kigege ne ntumira abakozi banange benkola nabo mu people's butcher wanempererwe ne ntumira n'abantu bange bonna bonna abangula ke nyama wanempererwe mu people's butcher kitiddemu nga ndoza bakastoma togenda bakona abakastoma bange mbagala nnyo ya people's butcher weriawo weriawo bakubanga yote bajiingizawo weriawo liko kwa TV Africa mgana wange my name is James Katz program yo enganzi yakabi JMPTD kusala kwa yonajobera oba ku street oba ludawa kati eno tuli ludawa atenga tuli mperere na lo gambo tablaze jetu isa listed listed njogera kona njogera kona munira salim ani munindo salim
Assalamu alaikum. Salamu wa rahmatullah. Anti, bwechiri, mba si chidamu. Mnyinzo bio nona, si bwechiri? Chitofu esho. Nengo liko TV Africa program, jempitide, tutunu ide bia mizanyo, biraba otia mungeriyo. Mu Uganda? Bia mizanyo nga wembiraba. Hey. Isa wazino. Mm-hmm. Nga wembiraba, bichari bizibu zibu. Bichari bizibu zibu, uwe wazibu, uwe waganyi. Wakati nze mba mbuse keri, ni musajia wa mani yu. Hey. Mm. Ate wano? Sa United, wano. Hey. Ndi wa KCC. KCC. Chitofu esho. Ani ajikulira? Ajikulira. Ajikulira. Eh. Hey. Ah, esawa zimana nchali eri. Bachiri tu chali eri nguru eri mubachi hey. Ogambye ba? Maniyu. Yeah, Manchester United. Kati ani akulira Manchester United. Manchester United. Eh. Hey. Ajikulira esawa zino. Eh. Esawa zinajikulira. Eh. Hey. Ani kochuwayo. Kochuwayo. Eh, hey, kale kochuwayo. Bajikulira che kwese aja kuvayo jali kochuwayo. Eh. Hey. Eh. Hey. Conte. Tugena maso ye Conte. Kankati soko yogere ku byemizanyo mu gwanga Uganda. Obira bwoti agwe ngagu. Byemizanyo bino mu Uganda badesi bitunulide nnyo. Eh. Lwaki? Lwaki tulina love ya byemizanyo bya mu gwanga Uganda? Ah, okusingira ddala. Okusingira ddala. Eh. Okasingeri waguru ne wano. Eh. Ah, asibira banyinyo. Kati olaba? Toli weka nabalala. Ne nsaba osabe government. E ya gaza abantu jigambe ya gaza abantu ebye mizanyo bya Uganda government mali njala ya gaza abantu emizanyo bya Uganda bati mu sente kube kisokera dala sente temuli abana abana jibali ya mbyalo abaso kusamba mpira mu bulungi basirikide yo nebitone na government tebafa tebafuddeko tebasise ate ne magogo yenyi takoze ki tafuddeyo ya wechiri wechiri nenga bana jebali waguru mbyalo waona baso olokuja na basa mu mpira omulungi kati oloza Uganda esobola okutuza oba okutegeka World Cup Uganda hey. Esobola okutegeka netu chaino Uganda runene nnyo oloza esobola kutegeka litegeka ddi simanyi sija kulimba tuchaino Uganda runene nnyo kuba obo tunolide hey. Ebisabo byenyintu ina bitono tulina bitono sabo byenyintu ina bitono ate bebanga abadde ze oku ogame teke World Cup fufete kama sete nyingi nyo kuzimba ekisawe kuchiteka ne yonguru luwa guru kubanda wali take chi edene ne wano tufunze nyo mchitegera kubanda nambole teke atumala ola ukaba tekera yo festival za abana bana bokane bajulira yo kanga tacha ne batambira na yato fa abantu bulazo manye chintu chino chitegera leka tisa osaba ochoko tumire kubachalibo lina bachali ne bachali mazali mazali wali wano. Pola. Kangati mu Uganda wanawagira timu ki? Viper. Vipers. Omusota. Era. Viper ekoze ekole etya kati performance eri etya. Performance simbi. Kutwaliza wamu. Simbi. Simbi. Ani akulira Vipers? Ole Simrindwa. Wana bali na waka. Kangati blaza soko nyimbulire ebyemizanyo mu Uganda. Sagala bweru ebyo mu Uganda wano biri bitya gobira boti atusobola okubera nga tutegeka World Cup tusobola okubera nga tugena mu World Cup ndenda Uganda chabula munyo bansonge mu oba biri ekisoka ebisawe tena bisawe tusobola compete ino ebisawe no mutindo goka Uganda tena kufuna ko mutindo ngoguli timu za bweru okusinzira kulanga bakochi boka tuna kufuna skills ngaba balize baina
nebano nabazanyi bonna bakyabula muko kyobula mu kyabula mu kyobula ne bwero tuina bazanyi batono kompeyeringa ne timu za Africa singa era Which kati goloza government esaze magezi kiyo kulaba anti ebyemizanye biteka kudala ate eri awaggulu mu tulubeeryo naffe tweyagenda kati kati watusobola n'okutegeka World Cup sobola n'otegeka kyani wano nze nsobi ekisooka esaanidde okuyita okufuna nga bakoca abebweru abamulembe ab'omulembe nejo nebateekamu wano ku sente nebasobola otendeka abaana ba wano ne babeera nga balina skills kyekirungi ekyokubiri gavumenti esaanidde okuzimba ebisaawe ebyetaagisa buli muzanyo guba n'ekisaawe bwenaabeera n'ebisaawe ebirungi bijja kusanyusa buli omu ate Uganda etandike nga bw'olaba South Africa bwe yakola ki kitegeera nga bw'olaba Morocco weesaba okukola ki okutegeka World Cup okitegeera ekintu ekyo muganda wange awo nno Uganda wetujagala omulanga muguwulidde banaye bekikwatako ebisaawe byetaagisa kituufu kati soko ntumireko ku bakyaliibo ntumirako baganda bange abali nakasongola nakaseke Kehoda Aida, Nisima Frank, Tumukunde Benson, ne sister wange ali kusomera ku Mulisa Academy, omuyita Kampala Adrien. Awo n'ekyo nno kye kisinga, ekyo nno kye kisinga. It's JMPT Day on Court TV Africa, tukyagenda maaso. Court TV Africa mgana nge program JMPT Day nange James Katz. Tuli mpede rwe twogera ku byamizanyo biri bitya. Baba tuze babira babatya mu gwanga. Tulaba Uganda eri mu kifo kya mwanjo nnyo mu Commonwealth Games yakoze bulungi abana balese gold. Eranga tubyogerako wano. Byamizanyo biyimiridde bitya. Wendi wano ndine mama wange. Mugumivu wa kitibwa nnyo nkusamu ekitibwa mama. Nange bwenti. Je bale. Kale sebo. Jibale jotusake ngalo kasubira obulamu bulungi. Obulamu bulungi sibo byera we ndi nkola. Wewawo njogerako nani? Oyogera ne mukyala nasi wa Rebecca Empererwe. Wawo. Kakati twogera ku byemizanyo. Ebyemizanyo olina ttiimu gy'owagira mama. Ettiimu nandibadde nayo naye. Ttiimu mpagira yaffe ya wano eya Uganda nze siwagira z'ebweru kuba siri w'ebweru. Ono nkwagadde ate nkusiimye kubanga abasinga bonna bw'ataba wa Man U aba wa Chelsea bw'ataba wa Chelsea simanya aba wa Spurs ebintu ebityo mpagira za wano kubanga era siri w'ebweru ndi muddugavu era mpagira abeeru si be bantu gwe alina waaka kankati ebyemizanyo mu Uganda muno obiraba otya gwe nga gwe bodde eyo n'obiraba otya ebyemizanyo nga nze mbirabanga si bibi naye ate abalina obivunaanyizibwa babiteekemu omutindo bebatabifaako kuba abaana bo bazanya era nga baagala ne badda n'ebirabo byabwe naye ffe nga ababalabya oba ababawagira tubawa maanyi era tetubawa maanyi tubalekerera ate ne tubasanyukira nga bamaze okufuna saki ne tusanyuka nga bafunye naye ate nga ffe tusobola bateekamu basobole okufuna amaanyi okuleeta ebisingako awo tegeera kati olowooza Uganda esobola otegeka World Cup mukulabako mukulaba kwange tesobola ensonga egigaana abasambi tebabafaako n'ebisaawe tetulina ate n'abaana bennyini tebabafaako owulidde kati olowooza gavumenti yalikoze etya okulaba nti ebyemizanyo at least ebiteeka ku ddaala eriddako eddaala erya waggulu gavumenti kyeyalikoze esooka erongoosa ebisaawe mala okulongoosa ebisaawe abasambi nabo ebawe kamishona abawe amaanyi ago okukola ki okubeera nga bazanya bulungi ekintu bakyagala beera newe wabeera mutabani wo ng'akoze ekintu n'akusanyusa omuwaayo kawasiamuzaamu amaanyi ate lwadde abo abasambi babeera baana baffe lw'ensonga kuba basambira nsi yonna obulidde ate ne basambira eggwanga lyaffe ate eggwanga lyaffe bwe libeera waggulu tuba tuli bulungi teeseza bulungi nnyo webale kuteesezaamu naffe blaza jebale kale mukwano oli bulungi ntuleko wano kulaba oyikwo kyakantu akakyasinza okuwomera abaganda ye mukama wange njogerako nani nesengo audax ebyemizanyo biri bitya mu gwanga obirabo otya gwe nga gwe mundabayo
byo tibyandi badde bibi abasambi bali bulungi ne government yo ngayo ye yandi badde ebateka munyo obuyambi oba amanyi abantu kafite kashira Nechala ama scout aganonyeza aganonya team bandifude nyo okunonya abasambi bombyalo masomero kombyalo baba imusa academy ezo zetagisa sobolo kubatendeka ziba grooming ane zibagaze chintu nziba gumira kuba Uganda Cranes iyo nga iyo ngeba defnye sponsor nga baba wensa ko ya bulungi abano mpira baguina nsubira ku East Africa wano yo Uganda yamanyi sina bano muzanya cha sinze munzi yo actually omu kuba cha sinze ava mu Uganda Cranes kati neche goalkeeper naturala wandi badewo nenda ganu za ma club kati nga olabanga ligi ya Tanzania ba Emmanuel Okwi be yakalide nyo mu Tanzania baine ndagano baine nsako ya bulungi chali be bintunga we bito basana okutereza mkati nga ministry ye byemizanyo ya demba banga bagezako okubafunira ensako chechinza ensako ye byemizanyo bere heve bana mabenga be yagala nga manyinti omwezi ogugwako nsobola okufuna yo sente bwezi ngachinga umuntu umukozi wa government nti wata wabatagenze ku mulimu kitufu twataja kusasulwa era asubira okugobewa kitegeere ekintu ekyo ndoze ensonga z'omukulu muziwulidde alibize wana yiya kasente abakozi fe tubawagira nnyo ocha tuchagena maso oli ku TV Africa Blaza Jeba Alistede Understood baba. Awe choche chisinga njogera ko nani? Zabam Abdulaziz. Abdulaziz. Jebale jokola. Nera njikola baba. Bangati oli ku program JMPT Day ku TV Africa. Twebuze ebyemizanyo biri bichago biraba OTM ndabayo ebyo mu Uganda basically kubanga abasinga bawagira byebweru. No sanga oli awagira maniyo ase no bichine ebyo mu Uganda. Ebyo mu Uganda ngate babi wagira lwachi. Unda mutaba tena cha amutaba tena cha manyi onto ina kuogera bintu wakati zeri na Uganda na kuogera ichanga chimu Uganda pane wafi chokamba go wagira bya wano mu Uganda byo mu Uganda obi wagira nyo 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 wene jo chiza mama wagira temuchi nga mu Uganda timu ni katiza ndo hamba de mpagira mbale heroes wagira mbale heroes manyi yo muzanyi mu mbale heroes Ngugamba yenzo no muzanya nkubira akapira ne mpuliranga checho. Eh hey, waliyo. Waliyo. Waliyo isima. Asamba mpira ka. Era asamba munana. Namba munana. Kati gwenga bakedde ncha ne bakuteka moyo timo samba namba chijo manyi jo sobola. Ah zene mutano. Mutano. Noza yo. Nchitegera nchitegera chintu echo. Ne kati government yali koze magezi kulaba ngebimiza nye bimusa. Kongera moyo kongera manyi. Nechuka ne kuadika. Wewe bale nyo. Oza tunatuka hiyo. Jatuka anga tuliwa mu ne government. Sio tumire ko yogo kubile simu. Bachiri tugena maso oli ku TV Africa mganda wango oli bulunji. Yes sir. Je bale. Kale sir. Sokumpe nange nyweko. Wewe je bale ko sir. Nange nyweko mganda. Anti wambozi oli bulunji nenga sitegera wagundi jotandikide mu okumboleza. Kati oli ku Court TV Africa program JMPT Day jensanze gwe munange Court TV program JMPT Day ebera ku Court TV kwoka nange James Katz olomba kusalako yona joli chofola olani rondi mpererwe ate nja kusange walala totyango nsanze walala ate kubanga JMP JMPT Day anti bwe kiri njogera ko nani ne George William Kabunga George William Kabunga onzijukiza omusajje ya fedda George William Kakoma. What sports? George William Kakoma. Oyo msajja bamwogerako mbyafayo. Nenga tutunulide ebyemizanyo mu Uganda. Ebyemizanyo mu Uganda. Obirabo otya mukulaba kwo. Ndiwe vira ne isa tegedenda bwe yakoze. Tewategedenda bwe yakoze vira.
Olina jigoberera notege. Game ne sage following zero kujigoberera bwe yakoze gindi. Kitegera. Bwe yabadego. Umanyiyo muzanyi kimuvira. Muvira. No kama ndi walayo no muzanyi ya omwana mutabani ona anzanyiro mpi. Nga bora ba jira chen kugami tisate gedenda bwe yakoze nga sigazali nya. Sigazali nya. Vira vira vira. Irange pulira vira kati eri mu kisoka. Obagala ji wabatulayo. Katinze we nakoma ozijukiza kalala edda wabanga wo timu ezaza nyanga na dala ebe twatandikira kulaba World Cup nga tuli bato fe esambo bulungi jetu wagira naba bajizeri sagala kulimba nali njagala neka tiremiza nyogo bilabo otya mu Uganda webiri nyo bakabulinde yabitutamya atunze bisawe Nenga vumeti yenyini na yetu uze bisawe. Habana mjibibali bagiriramu. Nebi ama samiru vyo na vyona wabituze. Sipati siye na yena vamusisa ni vamuteka wansinga atari waguru monsendara. Mchitegera. Munga malala yali waguru. Kati habana wagenzi vano. Sima bachi politiki. Babeli. Joshua. Abubo nina. Chipolitiki. Sima chiposiro. Sima chiptegei. Chiptegei. Msanga. Bona bana bawali. Beri nguru. Aveno bambi ebuli abagenda kugira mulu. Okuba bali basobola okudduka. Era ffe twajjeyo misinde. Ate kiki ekirala kye twajjeyo. Twajjeyo misinde. Ensi endala zonna zatuteeko. Emizanyo mingi egibaayo okubaka. Emidaali n'egundi. Bo baagala kulinda amaze okufuluma balyoke bakole ki. Bakituke baba balioke bafune sente bajeko omusolo olw'okuba amaze okutwala gundi blouse. Ekyo nze kyekyaba antamya ba wano. Gundi yasingira ddala okuta abakabulinde kutunda bisaawe naddala bwe yatunda nakivubo. Kati laba nambole. Naye agende. Kati tekikyali saawe kya mupiira. Osanga mu bya bizinesi ndala. N'ab'omupiira babalemesa okugenda okutraininga. Chovula banga nze nasigaza linya nti ndi wavira. Jiraba. Kati soko gamba government. Jirao jiji. Jikubirize. Estukiremu. Like ebyo mizanyo ebiteke ku dale dala. Yo government. Chenja gala. Na yo bana bamu kulembeze mulala. Kubo ono yeta inachaya gala. Kugagundi. Kusipoti se. Ayagala bima mazu. Kuchikopo cha World Cup. Rana asubiza anti at least Uganda Cranes. Eri notu kamu World Cup. Wanabana ba uga babu ruengwe zigira gundi. Zingena nembira kutivi ne. Ne kutama no gaba ne chichi. Tulimunzi yafe Uganda. Ne ye chifeje kumino ibitano chetu wabademu. Abali abana bebako zenye chagundi. Bebata demu nyama. Bana abe mipira na mubwa sima abateka mgundi nguzi kulia sente kukola bino urugira mbwa ate gundi ba mugovye tona ba coachinga yo mpira kumala yo machi yo nga ba mugova mu machi emune balita ba coach basatu abana bana akwata batya igundi tekisoboka nibo aba muyizi mu kibina no beranga omusomeso omukyusa buli kasera abuzabuziwa era tasobola kutegeera ekyo kikyobo okola ki kyobogamu wabula nze kyenjagala kyebe tuyamba ekimu etutuze ebisaawe kuba ebyemizannyo ate era bwe bulamu bw'abavubuka ate abavubuka b'enkya kati nga ggwe bw'oli bwenkivaamu wano negenda ne nkisambamu n'okisambamu bwe bulamu bw'ogenda okufuna togenda kufuna ate ffe bwe twafuna kubanze nkusingako ffe obulamu bwe twafuna twalyanga ebintu ebiri gundi byonna byonna ebisambagundi nga tusamba n'ebimipiira gyaffe egy'ebyayi egya gundi nga tufuna egundi naye kati abaana tebalina we bazanyira buli we bazanyira bonna bazimbyewo akeedi ne sports kiriwo ekisinga ebizimbe sports yasinga kubanga obulamu bw'omwana bubeera stede kati abaana babadde luddawa Abo ba Cheptegei. Baba da Australia. Australia. Bajja kunyumiza biki bibalabye eyo. Ebirungi. N'ebisaawe ebiriyo bye baddukiddemu. Swingi pools babadde bawugiramu. Neno teri. Onogenda eri mu bidiba by'okugundi. Nkitegeera ebigambo bya muzeeyi waffe banaye mu biwulidde.
ituyambe government yamba government eyambire dala tu ate bagamba abana abato jiji nchabe bana abencha bencha bibyencha ye government nese tumanyi bancha abancha baddi Bachiri wachiri muganda ange ochisanga ku programu Jempitide wanoka ku Court TV Africa. Hey, tuwa tukusala kwa yonajoli. Ugambo tia tata so. Ulaba isa za kalebo kano kakabiono mzanyi wanja ulonyomu yuga. Muteri ata umanyi mugwanga yona yes, Jordan yes, umanyi Jordan Simo umanyi ze nyamba la mwambazi hey, Yalimubasi wa mpira wa nsero basketball Yes. Chukubabulu nji nyona, hekati njogira kona nisebo? Samanda Joseph. Anti oliku Court TV Africa program JMPT Day. Yes, sir. Jensanze mkuru Samanda. Yes, sir. Ovakola uoge na kola? Nienda kola mkazi. Chisinge choka. Nkati tuogira kubia mizanyo, bila bote ya guenga guwe muuganda wano? Ebya mizanyo muuganda. Bii milidebiti ya guwe, bila bote ya webili. Kale ebya mizanyo muuganda, bia andivadabiru nji na ye. Berimo engeri yaba yekera. Atebe batia babe mundu oba kati kankwe chokula birako kati osanga nga chiamani wa fufa nga atedi yaba agalo wa chiamani obo kati nebateka mubazanye mpise mbi tokola boti nga chibano unyaba na unyaba suro no kulimirira atenga na baba betira future yabo Nabana abasambibo mpirano lumu kuba mauli renga inachakoze nga afuna amalala ngo mpira gwe gufirawo kwa gamba amalala obutagaliza byebiziza ebyemizanyo emabega omuzanyo emabega kubanga twandibadde samwe actually by now twandibadde twano tegeka chani na mawanga gatogera kone gagamba bana Uganda bali ne kitone niyo buzibu obutagaliza nokwefuula kyotali Kiziza ebyemizanyo emabega wakati abana bagadde nnyo ebyemizanyo byebweru n'omusanga wagira maniyo biki biki n'omusanga bawagira maniyo abalala bavano ne bagende e Rwanda Rwanda tetu singa na kifomu ya mpira neje bali neyo lokuba bagala obusente ne baddukira e Rwanda mpira gwabo ne gukwa mawo muna myaka nga ebiri ogera okulanga bamugobye nga akomye wano nga ateta kyasobola kati soko okubira gavumenti omulanga etereze mu mbeera gavumenti omulanga gwenji kubira kubanga ebyemizanyo ebitumbula n'ebyobulambuzi kubanga ayo wabawo omuzanyo omugwanga wanonga mune kale ebyemizanyo ebisere bisinga bikulaba wagizi era ffe twali tuwagira emabega naye ekyatumalamu amaanyi kyekyo nti abazanyi beebulankanya olumu kuba mumawulire ngaatandika kukola bibi kyekisinga otumalamu amaanyi kale ne gavumenti yandibadde tukwatirako naye osanga embeera ate y'abazanyi nabana abayeekera kituufu yeremesa Otasiza bulungi nyo soko tumireko ku bantu bo. Kale ntumira mchala wange Josephine Joke. Aono chama. Amuna abana bange. Mama wange. Ne baganda bange bonna bali ebweru n'abali kuno Kampala. Kiwe wawo. Tinza abatumide nze Joseph Samanda. Joseph Samanda abatumide konyo nange nemba tumira konyo nemba agaliza ato bulamu obulungi. Okitegera. It's JMPT Day right here on Court TV Africa. My name is James Cass. Katsoka tugene ko mbulango baba kama feka tono nya atewe tukomawo. Tweyongere yo JMPT Day ojimanyi. Beyond life's reflections and shadows, there are real life changing challenges. These pursue an individual going through them. However, it sometimes takes a listening ear, an empathetic voice, or maybe a platform to avert the damages. Life conundrums, right here at Court TV Africa. Yes, oliku Court TV Africa programu jempiti de tulimpelelwe tutunulide byemizanyo abatuze bayo babyogera kochi banji bogedde byabwera mu biwulide naye nga tuchagena maso ndine blaza naye njagala mpe view ye point ye ngeri jabira mugambo tasebo anje oli stede ndi stede kwani amanya aine bi Stewart aine biona Stewart aine biona Stewart manyiruli michi weka kasa Uganda? Inebiona tawanga kumuganda. Ne, anyway, kati ya mizanyo bila bote ya Uganda wanu, gwe nga gwe? Ya mizanyo, si bibi. Kati wagira timu chi? Mu Uganda yeo, mu Uganda wagira timu. Uganda Cranes. Uganda Cranes? Manyiyo mizanyi nga yoga mbono mumanyi? Aa. To manyiyo mizanyi? Hii, na wakali soko tumire kubachalibu. Kubachalibu. Anyway, tugena maso kama tia papa. Sigamba. Oli stede? Nyo. Njogera kona nina hee. Mese Sweet Brian. Ngo likulu nyo.
Zimbelazo. Anyway, Oline James Katz kukwa TV Africa program JMPTD. Tuogela kubia mizanyo. Bia mizanyo wakira timu chi wano. Wano. Uganda kusoka. Wano. Uwanga osi ina o team. Uwanchito ina o team. Sili na nsonga. Uwanga oline nsonga yo. Izo gamwane bia Uganda. Nsonga wete nebwe. Sili na nsonga. Rachi ina o team. Kati ate bweru wakira chi. Bweru mpagira asem. Wakira asem. Kimanyi bulungi nkubuza ekibuzo. Sijimanyi nyo manyimu bimona bimu. Bimona bimu ani akulira seno kale. Akulira kino oba manager wayo. Wanji? Manager oba ajikulira nga yonga iyo. Ajikulira iyo nga iyo. Obas ha wabula nayo mwera. Ate coach. Coach. Yes. Arsenal Wenger. Arsenal Wenger. Of course, ye coach wa Arsenal. Kati njagala ombulire. Mu Uganda wano inzo kubanga tolina nsonga lwaki tolina timu jo wagira mu Uganda. Nayo inzo kugamba nti at least engeri jenda bamwe ebyemizanyo mu Uganda biyimiriddewo biti. Wetuli twesobola ebyemizanyo golaba biri birungi obasi birungi. Ebyemizanyo byandibadde birungi. Singa tebiri munti mwana wani. Kitegeeza. Mwana wani. Kale muno mu Uganda okuba ku timu jo ino kubira kale Smart Express, Smart Cases. Oyina okuba nti ng'oli mwana waani oba omutegeera ate olina okuba ng'olinamu kasente so nga ate nga mulimu abaana amu gy'ogenda okubisawo enolaba nga bakuba eddiba nga liri kiraasi naye bo n'obuuza lwaki tasamba ku guni toba nti ku national team naye nga talina bwogerezi alinamu kasente okitegeera ekyo nekimulemesa ogenda okubeera ku national team kati golo za Uganda esobola otegeka World Cup gye bujjawo Uganda Obao Uganda nga Uganda Cranes timu ya Uganda nkuloloza enegenda dimu Uganda mu World Cup. World Cup. Tekimanyiddwa kuba neguno kuno etwa samba Misiri. Era twalishwa nti Uganda egenda ku ena mu World Cup. Neremererwa. Nga ineremererwa katuma no gujja tunzobera shwa nti egenda genda ineremererwe. Kitegeeza. At least kolinesu. Nze nga. Abanga materi waka. Tusubira. Ajide do kubante nesube twagala national team ya kwale twagala negwanga lya mutufu mani onsanyusiza chobola nga yogana ne wabaji ku bibipire mekera abantu bagende nambole ne bakola ichi ne bawagira naye nga tero aba chaagala ntino team eyongero kubante wabafuna wabazanya abamanya katola nsiza yobwe ziba na academy obagambira nti ono mwana azaliddwa agenda kula nga akuba mupira ne bamuteka mu sente Wajidi atakuweleri sigamu sigwa bateka so ene bakuteka mu sente aye no maliriza atengera abagenda kuwa sente kitege ne wano mu Uganda ofurano teka mu akasente mwana bamwagaze ekintu okuva lwazaliddwa paka ne wano mwana yeteka mu akasente ke okuba omupiira ne yeteka mu nero nsaba okubire government omulanga nayo eveyo ebintu ngebyo ebitekewo leto kya sola ju kubira mwanga kubira abakulu bafe baju kubira do mulanga yaga nakana ju kubira sio mulanga shitege choka bate ulira te ulira kubasi ngira yali ulira jizi ukusamu ali wona chogamba ne mwana mulekera okweba kana mu chogamba bali bona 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 abaju kubiriza tebayina busobozi zayi no busobozi obinzo nzala ba eje ririmu abantu banji tabera muntu omuyafa ita baba banji oli wagaza ko oli najja komando na avayo enyine akulira kintu ekigena pa anti bali baba nejo kwa sane vetu ina bya kurani sato genda ranje size nwetu ekigamba nwetu ogere nyo baga mambu tu ogera nyo stegede sio ko bonge ku bachalibo ayi bachalibo ange babonga ko nyo kawanji enkoona ku mama ize mpera watu de ko ku mchalo oyo lekona ku frap mayanja Niko na mpozi nikumichara wa mobile mano yo. Pozi mchalo weka. Ina mchalo. Mchalo girlfriend. Jine miaka jibana wabachara. Itegera. Anyway, Ochari kuko TV Africa program. Mjoe mpitide. Ndaba yo wanu blaza. Ugamba ote sewu. Yedi sewu. Oliburu unji. Niburu. Wakulia chibuni. Ndo wakulia wafo wafo. Itegera. Kangati ya manyo gugwani sewu. Menyenga. Nje kuzera jofu. Wanji? Kuzera Geoffrey. Mkulu Geoffrey. Kauli kuko TV Africa program JMPTD. Nseje msikati. Katuwa tunulide bie mizanyo. Uli wagira timu chi? Anze bie mizanyo sivite gira. Sina timu yonaji. Nebu ya lutoli na yo timu? Sina. Kati ya bizera bie bie dembo. Bola ba fili muji chi? Zembe la mbili mujanga. Jeju kutuwa lirobu.
At the end of the day, no yola amaja. Nga yola kutia. Wechiri, kubanga katitosowa kubera mirimu atenga tofuna maja. So, of course, akola ya alia, ya alia. Atako leta alia, toluteke ulugero. Kati akageri kotali, munabia mizanyo. Ne, wandi agade vya mizanyo miuganda vivenga vichukamu. Kwenga kugobira botia. Hei mizanyo stelo bilawa. Ila sina budewa avyo. Katitoko tumire kubwa wale seka. Hmm? Tumira kubwa wale seka. I'm going to go to the house. Nawe na masumi chivumweyo. Kati MC Bob Olikuko TV Africa program JMPTD. Zeje mstu asimbade mpita itane kugwako mukao mu baita wabate wano? Mugeto zemperero atena lo. Chiri. Kakati yabia mizanyo wagira timu chii Bob? Musajia wanse no Muganda wana. Ne ateo Uganda. Uganda? Yeah. Uganda ndi wa Crane zera. Wali wa Cranes? Cranes yeri na waka. Nkolera kuba timu yange ya Musai. Omanyiyo muzanyi mu Cranes. Yono muzanyi ankolera. Zanjo yo. Nayo mia mwana tano wangoe. Utukuze mu street zes. Kubira. Stewe chiri mia wakabi tano wange. Kitegera. Kati ya muzanyo vila bote wanu mugwanga Uganda. Vye muzanyi. Defo jeririko. Tuwada tetugenze bubinyo katinda tuchuka mwana. Mpira kwa pabana basa ambo mpira. To improve nze. Kusinga kate mbela zile zeda. Kati abana bala gira dale chokola. Tule medwa bole meru wakale kugena mwadi kapu. Engila batulazeko. Si basobola. Alianti basobola mwana. Ebana bale nza abade mwezo. Commonwealth Games. Na waba koze chaka mi mwana. Bale semidali minji. Ya kusinga ate kumbela. Eka soke mkubuze. Singaba kuteka mutimu ya Uganda kwenzo. Soa kuzanya nambachi. Inze. Siku tuagala nyo kutewa kwe kutu isao mbaja anemba mienda wawe. No iteli no kusula yo. Ya. Kipa na unga. Chiri. Mbaja anemba mienda wawe tano. Hala. Chitekera. Kati eviganye soka ogambe government. Berenge situkira muwe. Biteleze. Chiganye. Eno wansi kwa underground tulina yaba na baina talenti zaabwe. Bajeba nonyeze daleno wansi bala talenti ze tulina. Tulina mwa bana abamanya omukono gwabwe nga obazanye bangumi balunji. Nero kuba de tulina seleze bateka mtu nonyeno wansi. Ninayo kwa manyi wano mkatundu nga ye mukube ngumi ye kansa. Ninayo kwa kubiri wange bamuita Amuza Sempeo. Naye yabula mu buzima ja. Sa government ya munonyeza ko kuvedda sengate midali ja yeo season yenu. Sina cha kabinyo wechiri. Soko tumireko kubachalibo. Soko netumira kubalezi bange bemba na bawo ku street z'empere ero ku muvule. Ntumira ko nabana bange yo mukono na masumbi ne mchala wange. Nabatuze bona abanda bawo binji nyo nange mbagala nyo. Nga Bob M. Semperero. Neba MC baba bamanyi yo kuboyimba. Boyimbira kubafana awo ne bagamba lecha cha MC. Oyira yo komanyi. Chogewa yagalangu bakubiremu. Ndi bakubiremu kawe. Naba kubira tuaka ya chali wange atamani obi wange bajita mugole kayembe. Fumita. Mugole kayembe wotoba ze baby se yagala oh baby girl. Sweet kamonde goli kiroto change mande ko sande chakali. Walai te bakusibandi wabyo luyimba. Bachiri okisanga ku JMPTD ku Kotev Africa kwoka of course wanomba sobola kusuka wo hey mustairo yaman mba signing out atenga nebazanyo ababadde ku social media nga mukitambuza wamu naffe mwe bale kutoseza wamu naffe Kotev Africa Facebook Kotev Africa Twitter and of course big up on my one and only cameraman MC percentage here aberanga ku lusoto tuberanga tutambula yona ku street tuberanga babiri wetu titimu nga tuchikuba byakagatoka moka. Yaman gwasinga atenga ye producer. Ye producer wakabi yaman. Anyway, till next time, of course mubera bulunji mweraba programs endala ninji zigenda zijja tova ku Kotev Africa.